wevalo kuverango chekomide kumukutu we are sharinga na watu wa like ukola kya muendo nyo wevali nyo wevali ledala ila wajia umukama kongerele uo ebirunji ebikira ugulu wegongolo ibia generali Muhoozi Kainerugaba piyonge dokuveranga ate atabuka anti wa genero vane bali na boma je beyonge deo kuwera ngate be murugunya no kulaga obutali bumativu kubigendererwa be ebiwa ebirubirirwa bi ebyokwagala kuwera ngate atwala entebe ya kitawe binono byabagula kitawe Yoweri Kaguta Tibaburwa navamu ebigambo munange ebikambwe ennyo wikendo jetukubye omugongo kumukutu kuno kuchia kumide tugama antifetulu okuberanga tetu kuwa ikiwetaga okutegera kioina okuberanga buterevu omanya mujukira byatandika na birthday party na tulindirira wetu tio batugamba nti omukulu agenda kuberanga ate akola birthday ebyava mu birthday party tugenda okuulira ate balonchinga MK project ekintu kino kyakulirwa omukulu Toyota kogatako ne balamu barugahare gonono ategeka biguru ategeka bivuru wano mu Uganda era tumujukira bulungi nyo nga omuntu atava wali Yoweri Kaguta Tibaburwa na kyemalira uwako no njagala mujukire nti no yomu era ku bantu abakulembedde ekintu kya MK project gwabadde tamanyi MK project kirubirirwa na kigendeera kyayo kicho kubera ngati batema kumanyi ga Bobi Wine anti mujukire nti abavubuka baina birifu ntino MK yagenda okujja okubera ngati buterevu ayingirawo yaina birifu nti amanyi ga Bobi Wine gali mbavubuka berere norecho chovola banga buli kimu kyakola yefula nti ye okimuleta okubera nti ate akola MK project kubera nti ate agenda kubera nga ayambako abavubuka abali mu Uganda at large norecho ebintu bino oboli yawo nga abikola mu ngeri bweti okuli okugaba boda boda omuli okutona atona obulabulabo obutakuwatagana omuli nokubera nga ate empoweringa abavubuka abamu nekirubirirwa ekyo kubera nga ate bamubiri vingira ekintu kino gwe aliyewandikira banga ekyo rubalato ne butakyogereko kigenda kufundikira ngera tudamu okubera nga ate tufugibwa mu ngeri yemuba endala kubanga bwetune sulira ugwana gamba bagenda kubera nga ate batutwala era buterevu mu Uganda era je tutayagala kubera nga tuddamu omwaka ogujja oba enkya oba luli oba biri abiri mu mukaga amawulire gempulira agava mu nkubo galaga nti jajja Tibaburwa yandibanga buterevu ye mweralikirivu eri obulamu bwe mujukire baina ebyafayo byabwe ne mutabani we ono era kyovola emikolo mingi nnyo tatambula naye atera kutambula na muwala we Natasha era mbigenderere nga nnyo temukitwala nti nno tatambula naye kubanga wa maje temukitwala nti tatambula naye kubanga taina budde wabula amanyi omuntu gwadiringa naye akadde kona wabawe kigenda okubera nga ate kibalukawo kugamba yatukane ku point wetuogerera okumanyanga Bobi Wine ataddemu amanyi manji yatukane ku point tata nga ate yekengera omutabani tata nga yeralikirira omutabani okubera nga atajja muteekako obulabe binono byemu ku bintu ebyabagudde bannamaje banne buterevu ne bamukomako nga bamugamba nti nno tanaba kubera nga ate buterevu atuuka okwenyigira mu byobufuzi kubanga akyali mu majje ga ggwanga lya Uganda atenga ekimu kubirubirirwa bya majje kwe kubera nga ate bakuma omuna Uganda n'ebintu bye ebirubirirwa bino oba ebigendererwa bino mubirabyeko nga muganda wange mu kifo ky'okukuuma omuna Uganda oba obulamu bw'omuna Uganda n'ebibye abamu bafiridwa bufirwe mujukira bulungi nyo tufiridwa bahaji banji nyo basheyi banji nyo bafude mu ngeri mu bendala baganda bafebona abavayo kubako kyebogera ku ngeri yenkyuka kyuka babulawo mu ngeri etategerekeka nga kigambibwa nti nno ebikolwa bino bikolebwa mutabani wa generali Yoweri Kaguta Tibaburwa
irange birubirirwa bigwe nange mpawo abitegera. Ibine bimuko bigambo Bobi Wine yabadenga jato gamba jukira ye bana abantu abamanyi kubanga ngatana bakujja mu terevu mbino ebintu byokubera ngataya galo kufuga oba okulembera egwanga Uganda yali mukwano gwabwe nnyo na yewe yatukira kubavaamu ngategedde ebirubirirwa byabwe ndi byakubera ngate balemera kuba na Uganda luberera obutabata mpaka bagalo kubera ngate batekawo embeera ya monake ekintu Bobi Wine kyagamba nti tekijja kubera nga buterevu kikola ate ebinaku oba ebyembi nga binajja bagala monake atengera n'ebyo bibaino kolera abannansi nyini nyini balimye okubera ngate babiteeka mu nkola kyannaku nnyo nti tutunuulira abantu nga kano Muammar Gaddafi era nga naye yali mukwano gwa Yoweri Kaguta ati bahabulwa olwaleero bali magombe naye nga nabo bali b'amaanyi nga munnange we batambulira oba we boogerera toyogererawo ng'eringa nga mpologoma nge bogodde enamba mulina kunoonya ate gye muddukira. Olwaleero we twogerera njagala mukijjukire nti teri atagenda kuwummula oba oyagala oba toyagala lwakiri ffe tuli bagumu kati ku budde buno nti emyaka giri ku ludda lwaffe kuba gyeyongera kwetoolako buli lukya egy'omu mpembe Yoweri Kaguta tibahabulwa n'olwekyo oba ayagala oba tayagala tayimu egenda kutuuka ate ayolekere eri bajjajjaabe ate adde mu kubita ebyabuto ku miryango gy'eggulu nga nnyonnyola ebibadde bitambula mu ggwanga Katonda liyamu okubeera ng'ate alikulembera ye n'afuga lifuge. Lwekyo gwe ali eyo atuwulira gwe atuwa ka like sharinga kugatako naawe akomentinga yonna gy'otumbuulidde abali mu ggwanga lya Amerika, abali e Dubai, abali e UK, abali Bahrain, abali e Damamu, abali Qatar, Jordani, abali baganda baffe ne banyinaffe abali mu Saudi Arabia mwe balukubera ngate namwe mukyekuumidde ku mukutu wewaawo obudde bwo muba na butono naye mwe balukubera ngate munyiga yakadakiika kamuba bubiri mbeera ngate mugoberera ebigenda maaso mu ggwanga lya Uganda. Nina mawulire era ag'ennaku mu ngeri emu oba endala newankubadde tegali politiko. Mukulu Kanyike Alan Dynamite yafudde olunaku olweggulo era ebiraba byonna tujja kubeera ngate tubikubuulira onono tubadde tumanyi nga pati yanimo ye buli pati abadde tagivulako era nga ye yagamba nti yagenda nakola emyaka gye 13 e Bungereza nadde Uganda ati ye abadde takyakola yagamba tayagala kufanga abona. Well abankumira takumira mpeera bampeere birungi ebikira obugulu bw'eggongolo tuddingane nate mu video eddako mubeere bulungi mweraba.